Mugamba mutya mwenna bali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugene maso na jegatako kigenda kuba kirungi nyone ekirala liking a video kusokera ddala mbagaliza este nungi mwebale jitam abagenda okuchakala mbasaba mubere nga mutambula bulungi musobola okudde wako bulungi kijja kuba kirungi nnyo kati onako lwaliro zene ensonga yaffe y'okumanya eddagala baleetedde eddagala eriyitibwa musaayi oba kimusaayi musaayi oyo oba kimusaayi ekyo tulinamu ebika bya mirundi ebiri ku esatu tulina ekyo ne tubayo n'ekika ekirala era n'ekirala naye olwaleero njagadde tutunuulire kimusaayi ekyo nga bw'okiraba ekitubo kifaanana kiyitibwa kimusaayi eddagala eryo liyitibwa musaayi era ddungi nnyo mu kubeera nga lizzaamu omusaayi mibiri gyaffe eddagala eryo obeera ng'olinywa n'obeera ng'olinywa ebiseera ebisinga obeera oyongera omusaayi mubiri gwo bulungi nnyo n'ekintu ekirala singa obeera ng'obadde nga kamunguluzi akusumbuwa nnyo kamunguluzi ng'akumazeeko emirembe osobola okubeera ng'otokosa ku kimusaayi ekyo n'obeera ng'onywako kijja kuba kikuyamba ebiseera ebisinga kamunguluzi oyo abeera asobola okukkakkana bulungi nnyo kati n'olwekyo njagadde nkibalage mulabe engeri gye kifaananamu bwe kityo bwe kifaanana nga mukiraba kiyitibwa kimusaayi oba liyitibwa musaayi eryo ddagala bwetyo bwe liyitibwa musaayi obeera okinoonya ng'ogenze mu bantu kuba kikuumibwa mu lusuku bakikuuma waka tojja kisanga ku ttale nedda bakikuumira waka abalala babirima bulimi ne babeera nabyo olw'ensonga nti bakolamu eddagala ne bajjamu eddagala bulungi nnyo kati n'olwekyo eddagala eryo eriyitibwa musaayi ddungi nnyo okubeera ng'onywako kye kimu ne muzuukizi n'eryo kimusaayi eddagala ddungi nnyo lizzaamu omusaayi mu bantu just otokosaako n'obeera ng'onywako kijja kuba kikuyamba ebikoola ebyo birungi nnyo by'otokosa era ne muzuukiza era naye otokosa bikoola n'obeera ng'onywako ebiseera ebisinga ekyo kirungi nnyo w'okifumba kyangu okukola eddagala ne libeera kka bulungi nnyo n'obeera ng'olinywako ne liba nga likuyamba bulungi nnyo ku nsonga ey'okubeera ng'oyongera omusaayi mubiri gwo bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri njagadde nkibalage ku nsonga yaffe y'okumanya eddagala leero mbaleetedde musaayi oba kimusaayi bwe kityo bwe kifaanana mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugene maaso na jegatako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.